Kati bangambye nkuwe ssente. Wakomedde okwogera naye? Yaya nkuwe ssente mmeka? Yamuwa miliyoni. Gwetete omwana Ye omwana amuleze mu nnyumba talina buzibu. Let him get up. Yimuka. Nedda sagala kuntwala. Ante yimuka. Bano munsonyiwe. Yimuka. Get up. Yimuka. 12 okumpa miliyoni 2 oba si kyo, eno embizi yo nagambye ogisiibule, gisiibule, kuba ngenda gikusalira buli kafi okalye. Owulidde? Okalye bulungi, ogikkute. Manye nti mwe embizi mmwe mbawukanyeeko ekiseera kyonna, kitegeera? Kuba mpulira mwana ko wagyendi, setagana kuwulira appearance yo, naye still oli close. Myaka kati gitambudde ng'oli kumpi nange. You kill me. Let me be killed. Ate bali. People are taking. Let's leave this place. Put him on handcuffs. Era bakyogera. Mundeka, sigenda kudduka. I'm going to go. Sigenda kudduka. Sigenda kudduka. Mwambaze, soka mwambaze. Stop handcuffs. What is the problem? What, why? Lwaki tomuteeka? What is the problem? Mama, musonyiwe mukwano. Teekako, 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 teekako. Ngenda okukuba ggwe. Mami, munsitikale nvenveewo. Baneye obulamu zikyabuyaga. Nadda munzite nveewo. Banzite, banzite nveewo. Tuve wano, tuve wano. Banedda, banzite. Kati genda yono tetuzze okununula taata we. Mumulabye mu katambi obutabi buwerako, ayagala musajja olwokubanga sente. Genda tugende. Ensonga omwana talina musango, talina kyeyakoze, buli ku taata we. Tweyanziza, tweyanziza. Musitule kuku, musitule kuku. Tugenda muyisaka ffenna bwe tweyisa, kuba mwana wa Katonda taliko bulungi. Tweyanziza nnyo madamu. Kuuma bubi. Tweyanzige, tweyanziza nnyo Uganda Police at large.